Bismillah. Omuzadde ono taata ono gw'olaba oyo mu vidiyo eyo yayina obutakkaanya ku mulimu gwe gyakolera ne banneebe. Kati banneebe baadisaidinga oba basalawo okubeera nti bakola ki, bakola olulumba, bakola okukosa nga bakozera mu maka ge. Kati taata ono laba olw'okuba nti mu empisa z'ewaka omwana yali tava waka okuggyako ng'asomye Eduwa eno. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billah, neyesigamira Allah. Kati bambi omwana kidio gw'olaba afuluma agenda ku ssomero, bali abasazeewo okukosa omumba amaka ge bajja mpolampola nga w'omulaba bw'atambula, ne bajja mpolampola ne bakidnapping omwana ne bamuwamba ne bamutwala mu mmotoka basalewo badduke. Wallahi Allah n'ayisa ekiragiro, emmotoka n'egaana okutandika. Ne bakuma emmotoka n'egaana okutandika. Ne bakuma emmotoka n'egaana okutandika. Ne bakuma emmotoka n'egaana okutandika. Era nga bwanawo bw'okirabawo mu vidiyo bw'etambula. Mwana wattu omwana bagenda okugira nga balina mutabuti mu butuufu ra'ayi yaabwe neeyitamu ne bata omwana. Omwana n'adduka ewaka n'adda mu maka n'agamba taata we nti mu butuufu babadde bakoze eki, badde bantwala. Taata we n'amuzza era ku sunna emu n'amugamba no, obanga ova ewaka nga wano gambanga bismillahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billah. Muganda wange we nandaba, muganda wange we nampuliriza olunaku olwaleero ketukuŋŋaanyeemu kano kankabategeezi tovanga ewaka okujjako ng'oddiŋŋanya Eduwa eno, okujjako ng'osomye Eduwa eno. Tugiddemu ffenna nti bismillahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billahi. Saba Allah jalla waala tusobozese atuwa obusobozi okubeera nga tugyekwatako n'okubeera nti tugijjukiranga buli we tubanga tuva ewaka, buli we tubanga tuvanga mu kifo, n'obanga wasuze mu woteeri. Mu butuufu oyina wonna w'ova gambanga bismillahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyul azim. Eduwa yenna agisoma oba weesigamidde Allah tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akuteeka wala era akusembeza wala n'obulabe bw'abantu b'owangaala nabo, obulabe bw'onaasanga mu kkubo, obulabe bw'onaasanga mu lunaku olubinira Allah jalla wala bikugirawo n'akusembereza obwangu biidhnillah mu bintu byonna ebiba biddako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.